njagala okusaasira abayise okusoomooza okw'enjawulo ssabbiiti eno nti ne wetwogerera olwaleero waliwo abali mu kunyolo. Tuyita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, tuyita mu bizibu eby'enjawulo. Abamu balemererwa okubiyitamu, abamu bibasuula ekigwo, abamu bibamalamu amaanyi, abamu bitwala n'obulamu bwabwe. Obuvunaanyizibwa bwa pulogulaamu eno manya ky'oli, manya omulimu gwo, era nga ey'olwaleero ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa Muzigo omwaka 2019 nja kugiweereza abo oba nja kugiwaabo abalina ebiseera ebizibu mu bulamu bwabwe. Ebintu ebibumba omuntu okubeera ky'ayagala okubeera mu nsi bingi. Newankubadde radios ne televisions n'amawulire zijjudde obubaka bungi obusobozesa abantu okutegeera ebintu eby'enjawulo n'enkola y'emirimu ey'enjawulo oba ey'omulembe, waliwo ebintu bingi ebibumba omuntu, naddala ekintu ekikulu ng'omwoyo gw'omuntu. So nga ebiseera bingi kirekebwayo ne kitaleetebwa mu maaso ate nga kintu kikulu. Ekintu ekyo bwe kitakwatibwa bulungi, omuntu asobola okujja mu bulamu. Omuntu bw'ateetegeera na kukitegeera, omuntu asobola okwekomya, okukoma, okugwa, asobola okuwanika emikono n'akoowa. Ate ng'ensi mwe tuli ffenna baatusuula mu nnyanja, ng'okoowa okukuba emikono obbira. Kyenva njiwaddeyo eri abayita mu kiseera eky'okusoomooza mu bulamu bwabwe, oboolyawo nga kibayinze n'obuzito tebakisobola. Omuntu asobola okutuuka ku mbeera emwanisa omuggwa waggulu n'agweyimba. Tuwulidde bangi abatabudde obutwa babunywa, tuwulidde bangi abakoze ebintu ebyewuunyisa, era nga gwe atali mu bo osobola okufuna n'obuyinza okulowooza nti osobola okubanenya. Naye ebiseera ebizibu buli omu abikwata bulala. Omuntu n'akwata ssente ze zibadde zisembayo n'aziteeka mu mulimu ne gufa. Omuntu n'akwata essuubi lye eribadde lisembayo lyabadde agaanye ng'alikukulidde ebbanga n'asiga ebintu byonna ne bitadda ne bifa. Omuntu n'akeera okusuubula ebintu bye ne bituuka we bituuse ne babikwata omusolo. Kale omuntu n'atuuka ekiseera taamu egenda kutandika ku Sande, tewaliwo yadde nnusu ezzaayo abaana, n'ekyobutabaawo kireke, naye ate talina na ssuubi nti abaana bagenda kuddamu okusoma. Akimanyi bateekwa okuddamu okusoma, naye agezezzaako okuva lwe baawummula bigaanye, naye ng'ate bo abaana tebakimanyi obulamu bulina okugenda mu maaso. Ebiseera ebyo bwe biyitirira ku muntu ne bimujjula nga tewaliiwo muntu gw'ayogerako naye, nga tewaliwo asobola kumutegeera nga ye bw'aba alowooza mu kiseera ekyo, newankubadde ebiseera ebisinga taba mutuufu nti newankubadde ebizibu bibaawo naye tebigaana bulamu kugenda mu maaso, newankubadde bingi bitutuukako naye tebigaana bulamu kugenda mu maaso kubanga tubeera n'essuubi mu Katonda omulamu. Kale ebizibu ebyo bibeerawo naye omuntu bw'atayambibwa, abamu bwe batayambibwa kunywezebwa, ebiseera ebisinga bakola ebintu bye bayinza okwejjusa. Abangi abasinga obungi betusisinkana baba baava ku nsi eno newankubadde nga balamu
baba bakoa ne babivaako ne bakeera kubeera nga nkoko ya mutamivu. Naye njagala kubategeeza nti okusomoozebwa kubaawo, n'essuubi liva mu ffe munda. Ne bobera mukiriza afanana atia okusaba ennyo n'okukiriza Katonda, si kye kitegeeza nti bomulamu togenda kusomozebwa, togenda kugwa, togenda kulumu, togenda kwewala bizibu. Nedda ne bw'onooba osobola okuyimba Katonda ono
n'omuyita nga bwe tumuyita nga bwe tumwebaza bulijjo nga bwe tugoberera ne bwe tufuba obutasobya ebizibu bijja kukusanga wonna wona obooli.
abedembe amazima amatuufu bw'ogategeera ne bw'osisinkana abalwanagana ggwe ng'ogamanyi osigala oli mukkakkamu kubanga otegedde amazima. Amazima tegali ku mulimu gwo, tegali ku ssente zo. Amazima kyekyo Katonda wuki yakutondamu mu lubereberye. Omanyi bwe twogera ku mwoyo, mwe abasinga mulowooza nti tulubaya twogera ku ddiini, nedda omwoyo gwaliwo olubereberye era gulibaawo. Kale bw'otoyiga ebyo bya mwoyo kikukakatako. Waliwo n'abalowooza nti okusaba kikolwa kya ddiini. Okusaba kikolwa kya buwaze eri buli mwoyo gukyalina omubiri. Oteekwa okusaba obukkiriza oba tokkiriza, oteekwa okusaba kubanga ogwo omwoyo ogukulimu lwe gulyegaana omubiri gwo, omubiri gwo teguli sentula yadde olugalo okusonga ku luggi. Ki kye tugamba? Okusoomoozebwa kujja kubeerawo mu bulamu. Wabula ekyo tekigaana bulamu bwaffe kugenda mu maaso. Tekigaana kusigala nga tukola byetuteekwa okukola. Tuzze tutunuulira ebintu eby'enjawulo mu programs zino okuva gye zaava okutuuka kati. Ekijja okumalamu amaanyi ye ggwe abadde awuliriza programs zino, ne bw'oba leero obusobozi bwonna okeera ku makya ne bikuyinga obuzito n'osalawo okukomaawo. Kale ekyo oli kyogera otya mu maaso ga Katonda wo eyakuwa obusobozi bwonna n'akukkiriza okubeera omulamu n'akuleeta ku nsiko? Agamba nti namanya olugendo lwo nga tonnabaawo. Wajja ku nsi kukola bingi oba kuvumbula bipya nnyo, aa, wajja ku nsi okuteeka mu nkola ebyo ebyamalirizibwa mu ntandikwa. Obuvunaanyizibwa bwo bubadde okutegeera ekyo kye wajja okumaliriza okikole. Naye ensi n'okuyaayaana kwa ssente, okuyaayaanira kwa ssente n'ebyobugagga by'ensi bitwerabizza obuvunaanyizibwa obwatuleeta, ne tugaana n'okubuzuula ne tugoba eby'ensi. Tubigobye ne tubifuna ne tutafuna ssanyu, tubigobye ne tubifuna ne tutafuna tulo. Yadde okuteeka omuntu we essaawa emu wansi ne tutafuna mirembe, ne tubanga abazza omusango okufuna ebyo bye twafuna. Lwaki? Ne tutakusibwa, ne tusigala nga tutwala n'ebitali byaffe, n'akatonenya akaalisigadde n'omuntu nako ne tukanona, kubanga si ffe tutakuta, wabula emyoyo gyaffe tegyategeera wabo tuteekwa kubeera. Ky'ovaolaba tegikkuta, gitwala butwazi. Ensi yatondebwa ng'omuti gw'omuyembe gulina okubonaabona gukule gwokka, gusse ebibala okusobola okuwangala mu nsi obutatemwa, gulina okuwaayo emiyembe. Naffe twatondebwa ng'okufuna ky'oyagala olina okuba ng'olina ky'ogabye. Ensi eyonoonese lwaki? Kubanga abaagala okufuna nga tebalina kye bagabye. Olina okubeeyongera. Sijja kusobola.